ensisinkano y'abasawo ku byalo egenderedde omukumanyagana kw'abasawo bano ssaako n'okuzuula ebibakusaayira nga wano Dr. Lozia Sakiza ne Namutebi Rose Kigulaaba tutudde ebimu ku ebyo ebibasoomooza omuli n'obutaba na ddagala lisookerwako. Ebikozesebwa tetulina, tetubifuna. Mu ssebe ya COVID ffe twatambulanga butambuzi nga weefaako wekka, tolina sanitayiza. Yadde panado nga tomulina waka. Kati ku ekyo kituleetera okusoomoozebwa, twandibadde batudduukirirayo luli baatuwangayo wakirikotamu ow'abaana abato. Kato Alfred ng'amaze kuwa VHT emyaka egisukka 15 yeenyumiriza mulimu guno. Ngwenyumirizaamu olw'okusomesa abantu n'okubooleka enkola gavumenti kyeyagala n'okufa ku bulamu bwabwe. Wale ebimu ku bitongole bikozesa abasawo bano abasookerwaako omubadde Action for Community Treatment Services ACTS ne Living Goods balaze byebaagala gavumenti ekolere abasawo bano. So kiba kyetaagisa abantu bano bafune refresher courses baddemu tufune ne ku baana abato abajoininga kubanga tulina okukola transition. Tuli kufuba kulaba nga ba VHTs bali digitally empowered okulaba nga ebintu bye bakozesa bya digital ng'amasimu n'okulaba nga basupervisingibwa. Aba Rotary Club of Kampala Sase Islands bo bawadde abasawo bano obugaali bumanyi ga kifuba, VHT kits n'obutabo n'ekigendererwa ky'okubanguyiza mu buweereza bwabwe nga David Kintu, president waabwe wannyonnyola. Kati obugaali buno bugenda kuyamba ba VHTs, Village Health Teams, batuukirire abakyala bano bwe bali mu bwetaavu basobole batuukirira mu bwangu. Amyuka kuli ebyobulamu ye Kalangala Sister Jean Subo ne banne beebazizza abasawo bano olw'obuweereza bwabwe obutasasulwa era ne babasaba okugenda mu maaso. Muli bazira b'eggwanga lino, omuntu okusobola okusalawo n'agamba nja kujja okuweereza naye waba tewali kyebampa. Twale nnyo okoleranga mu bugubi ne mukolera obwereere oluusi ne mwetika nekayazi waliwo engena n'entunula nga bagenza okugema bali oluusi nga balya n'ekulya envu engogoddayoevu oluusi nga tewafumbye. Obaka wa Kyamusa Moses Kabuusu asuubizza nga bwagenda okulondola ku nsimbi Paalamenti z'eyisa eziwera 10,000 zaali ez'okusasula buli VHT ku mpeero y'omwezi. Baffe tuli babaka basatu abava e Kalangala naye mu butono bwaffe muwendo gwaffe tujja gukozesa okulaba nga kye tusobola okunyigiriza gavumenti nga mutemwa gwaffe ab'e Kalangala enaakituwa. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno Helen Nakimuli, omubaka omukyala ow'e Kalangala asabye abasawo bano okutandikawo ekibiina ky'obwegassi era n'abasuubiza obukadde 5 nga n'omubaka Moses Kabuusu naye abasuubiza obukadde 3. Tukole ekibiina nga ba VHT tujja nakulekera ogamba nti tebatuwa ssente kubeere bagumu nti essaawa yonna nze nina mukwano gwange yali VHT kati alina famasi ennene e Kampala eyo. Ate kakati yangamba kuyayiga n'okkulwa empiso ne mugamba naye ddoola wempiso waziigirawa nti naddayo n'ensoma. Samuel Nkuba yakusakidde guli lino.